Nkulamusizza nnyo munnange gwe andaba. Kyebale gy'okozeeko, webale kubanga onneegaseeko. Nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, gwenda Buddu Bukoma Nsimbi, Director KPJ Dream Goals Consult Limited. Kwaniza ku KPJ Dream Goals TV mukwano gwange. Olwaleero juzi twakuwa akatambi nga Ssaabasajja Kabaka ayogerako eri abantu be. Naye bw'otunula ku social media wonna, akatambi kano abaana bakakubyemu ebituli ebingi nga bagamba nti oboolyawo akantu kano kakoleddwa ebyuma bikalimagezi nga bikozesa enkola emanyiddwa nga Artificial Intelligence, AI. AI si AI zenawo. Ssaabasajja Kabaka twagambibwa gye buvuddeko emabega nti yagenda mu ggwanga lya Namibia okujjanjabibwa. Weewaawo ng'ebigambo bingi byayitingana nga bagamba nti Ssaabasajja Kabaka yali awambiddwa. Embeera ya Ssaabasajja Kabaka eno ey'okuba nga ali bwatyo yatandikira ddala mu biseera bya COVID. Katikkiro Charles Peter Mayiga n'avaayo n'atugamba nti yali afunyeemu alaje. So we byaviira embeera n'eba nga teyaddirira teyadda mabega. Obutambi bungi buzze bwogerwa ku ebyo ebyayogeddwa Ssaabasajja Kabaka ng'abamu bagamba Ssaabasajja Kabaka abeera ne gaalubindi, bw'aba ayogera bw'aba asoma abeera ne gaalubindi. Kaakati ng'abamu bagamba nti Ssaabasajja Kabaka lwaki yabadde ayogerera mu pulo twagenda twakola bwe tuti, naye ebiseera ebisinga Ssaabasajja Kabaka akozesa pulo bw'aba ayogera kuba ayogera ku lwa Buganda, yeye Buganda. Nga bagamba nti ekifaananyi kyabadde mabega kyabaddemu akayiikayiika akanyerengeta, nga bagamba kyempapula engeri gye zaabadde zifilippinga. Naye byonna kikyebiri nze si bye ntunuulidde, nkyabitunuulidde. Naye mbadde njagala kuwalirizibwa okuwa okubaganya ebirowoozo kankwe ka video kamu kwaba abagamba nti ebintu bino byabadde bya AI, osooke okalabe n'oluvannyuma ate nkuwe akaabali abagamba nti si AI. Wano wetuli Kabaka kyeyanjula nansinziira wano wano wa twajja. This is Mayiga talking. Kabaka swa kumuddamu beba ati Mayiga gwenziramu, twebaza webaza nani? Abasawo batugamba bapagamba nani? Bagamba muntu omuyeka embeera y'obulamu bwaffe bwaffe nagendeterera. Twebaza Obuganda, mwebaza Obuganda kuki? Obuganda buli mu kukaabya abantu. Mu kino nina akatambi k'omwana mwenzi gubayita chikeni nakalayeko ng'agamba nti tutunuulira si AI. Ne nfuna n'akamu Muhammad Nsereko MP wa Kampala, nako njagala nkakuwe naye owulire ndowooza ye, zino ndowooza zaabwe nga bo. Kaakano kawuli tunuulira line of symmetries as a body. Line of symmetries ziogalinga n'ez'omuntu. Bwe mba njogera wano ondaba ndi expressive, ndi bwenti. That is what we call the natural way. Number 3, flipping of papers. Oluvannyuma lw'okuwuliriza obutambi obwo bwonna, AI si AI, eyagenze yatuwadde akatambi kano yabadde Katikkiro, of which ndi abasinga bwe bawakanya nti oboolyawo kino si kyekyo si bwe kiri. Kaakati akatambi ako nga kayitingana, abataka ab'obusolya be bakulu b'ebika bya Buganda,
nga ne jajjange walusimbi mbiro za ncha nyine nsiko yabaddeko babadde olwate bo bali nnyonyo gende Namibia okulaba ku Ssaabasajja Kabaka bwe babadde basitula bagambye nti bo bagenze nga abataka abavunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nti kubanga bo abataka be balonda Kabaka era be bamuvunaanyizibwako n'olwekyo tebasobola kulinda kuweebwanga mawulire nga banyumizibwa bunyumizibwa nga tebalabye ku Ssaabasajja Kabaka era baasitudde naye mu kusitula baasoose ne boogera ebigambo ebyo batuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abataka kubanga be balina obuvunaanyizibwa ku Ssaabataka ne bamulonda ne bamuteekako ne bamukolako emikolo tuwulidde ebintu bingi ebyogerwa era ne bigambwa nti waliwo abantu abamu abalina obuvunaanyizibwa okumanya Kabaka bwali obwakabaka bwaffe bajjajjaffe baabuziima mu mpagi ezigumidde bulina abakozi okuva Katikkiro ab'ebitiibwa ab'amasaza abo bonna bakozi b'obwakabaka bwa Buganda abataka bakulu b'obusolya bo be bwakabaka bwa Buganda kiba kya bulyazaamaanyi okubeera nga abakozi b'obwakabaka bwa Buganda be babulira obwakabaka bwa Buganda ne beera Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka ekyo bisalawo ng'abataka kyabuvunaanyizibwa abataka bagenda Namibia by'abataka abo obiwulidde bulungi ndozo inzo kwa na ngubade tochimanyi nti Katikkiro abami abama saza abama gombola abami Ssaabasajja aboku byalo n'abalala bwe batyo bakozi ba bwaba bwaba bakozi bwa bakozi ba bwa Kabaka kalipo bagamba nti omukozi atasobola kubabuulira biri mu nyumba omukozi gwe boogerako ye Katikkiro tasuteekwa kubabuulira kubifa mu nnyumba ekyo nawulira n'omumbejja omunnakuwa wano eddoboozi ly'omumbejja ng'agamba nti bo yali mulangira mulangira ng'agamba nti bo nga baganda ba Kabaka tebasobola kulaba muganda waabwe ng'ate ebimukwatako omuntu omulala yabibagamba kadi ne bano bagamba nti bo be bavunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka tebasobola kulaba mulala nga yabagamba kakati mu byonna njagadde okugamba nti AICAI tulinde kati ate abataka kye banaaleeta kuba buli lunaku waliwo ekyenjawulo ekivaayo ku Bwakabaka bwa Buganda ne Ssaabasajja Kabaka bye njagadde okuwa mu kaseera kano naye njagala okugamba nti feke PJ Dream Goals Consult Limited video eno video zino zikutusibwako KPJ Dream Goals Consult Limited. KPJ Dream Goals Consult Limited. KPJ Dream Goals Consult Limited. Tusangibwa Kawempe okuliraana office za Nira. Tuli ku simu 0700 34 10 31 ne 0 5 5 6 9 2 9 5 tutunda ttaka nga lya byapa ensangi zino tulina ettaka essebuto ploti ya 5 ku 10 ya bukadde mukaga n'ekitundu osasulako obukadde bubiri then esigadde nozireta mpola tulina ettaka mu bitundu ebyenjawulo ettaka lya feriyonna lya byapa tutuukirire e Kawempe okulirana ofisi za Nilo bakusimu 0700 34 10 31 ne 0 5 5 6 9 2 9 5 webale nyo.